ku mulembe guno lubaala atuwadde edini kyebadde yeewanyisa kiriwa abasomesa b'eddiini lubaala atuwadde abasomesa b'ennono nga tebayise mu yunivasite yonna basomesezza ensi mu kaseera akatono ennyo ne tulabawo enjawulo kanyongera okubalambulula ku nsonga lwaki lubaale atuluma nga tafuddeeyo oba wayatula eddiini nga tafuddeeyo oba oli mulungi kyenkana ki nga tafuddeeyo oba oli ku myaka ki ya tuyina stages lubaale zaatuwa nga tannatulumba lubaale asooka n'akussaako obulambe nga ggwe omuntu oba obubonero mu bikolwa mu neeyisa ne ku mubiri gwo lubaale ateekawo obubonero okuva ng'oli muto bazadde bo balabireko basobole okukuteekateeka ogende oweza emyaka 2 egy'okulabankana ne baana banno ng'oli seti omukisa baagutereeza n'ekyali kigenza obubi mu kika ne bakitereeza naye ebyo byonna byonna abazadde baba tebaagala kumanya tubaddengawo nga tetumanyi ffenna nti ekitulumisa lubaale obutatya bwe buyite obuyite kye kintu kye wali olina okukola mu lubereberye okuyamba abalala si buli muyite nti alina kutuula mu kasubi si buli muyite nti alina kubeera mukongozzi tulina abayite nga ggwe obuvunaanyizibwabo bwali bwakulima ndeku lubaale asobola okukkiriza okukola buli ky'oyagala mu nsi naye olina kusooka kumumanya bangi kuffe ekitulemesezza okutereeza lubaale waffe bwe butayawula ku ki lubaale kyatwagaza naffe kye tumwagalamu bangi kuffe tulina bye twagala mu lubaale y'ensonga lwaki tugenda omukola eyo nsobi lubaale akusinga amaanyi sooka okola akusinga amaanyi kyayagala olyoke oddeko okole ekikyo tolwananga nakyotaasobole n'olwekyo mbabuulira okwemanya n'okwezuula olwo lugendo lulwo gwereka okulowooza nti buli kimu nja kiyigira ku nze kyenkuwaako kibeere ekisumuluzo ekiggulawo nange bwe buyite bwange kati gwe nawe okwezuula obuyite bwo ogwo mulimu gugwo.